okumanya nti conference ebadde wano leero yakulwanirira bannayuganda bakutte ebintu bibiri gumu nzize kumubuuzaako ngaakabanga kabadde kayise wasi kirungi muntu mwetayirira naye era bwensangire ne conference nga bweri nemba nga mpuliriza bikyegenda mu ggwanga nti abaana bali bweru balina okubalwanirira baveeyo gavumenti tefaayo eringa ebalwanisa ate okubeerayo ng'ate ebitongole ebibasindikayo gavumenti yeringa ebisapootinga kubanga bwobanga ebitongole bisindiseeyo abaana ne babisasula bawa n'omusolo lwaki tovaayo kugamba bitongole ebyo bwoba tukutte ssente kubajjayo tulugunye ebitongole ebyabasindikayo bo balwana okugjayo abantu bamu kitegedde naye kati bwoba tolwanye kitegeeza oba waleka abaana bafuna ki ekyakunyiza Hassan okwejjusa n'okuba nti olina olunaku lwejjusa lwewasinkana omukulembeze bwemba nnwanirira Uganda numirira omuntu wa wansi mu nnyimba nsomesa eggwanga ompulira kati gwe n'ova eri n'oyagala okole ekintu ekitta erinnya lyange oyo nonene wenzija 1000 kitegeeza gwoba onzise nze omuntu akwagaliza 10 n'omuntu ayogera bizinesi wojja 10 aba akusse kati kyova olaba nanyiga nnyo ndabanga kigambibwa okuba mu tureke gyewe wakunyiza mu tureke waliyo tebakuwadde lwataano ate nali nnonya sente gwe baasanga nsulabi enjala yannuma kubanga bo banyingiddemu emirimu gyange nali ndye kati bwe banvaako sirya olya sebo olowooza be bampa bwowulirako nti bampa ebisawo lwandabako eggulu tewagenda kitegeeza nze ndya ku maanyi gange ndya ku nnyimba zange ndya ku bawagizi bange okudde wa Bobi Wine kabonero ki ke kalaga eri abawagizi bo ne bannayuganda kino ekibaddewo abantu obeereyo nga tozeeko toli wano balowooza nti ebitambula wano tobifolowinga era tobiriimu obeera nga tebakulabye ofiisi wano nti obaddewo tobuuza ku musajja tebalabako ogenda gyali balowooza gwe tobiriiko naye nze mbali musajja ayimba ebyo byennyina okuyimbira abantu akola ebyennyina okukola nebituuka ku Bobi ensonga lwaki asoose kunneebaza naga webala okuyamba webala okuba n'omutima gwe wakoze kitegeeza nze ne wembasizze wano yamanyi Ndugga yane mu ggwanga amanyi byenkola biyamba ki olaba nti bwenzija annyaniriza bwenzija tasobola kugamba nti Ndugga sijja mulaba kuba amanyi Ndugga yaani ekitegedde kyenkugambye nti omufuzi n'omukulembeze byanjawulo omukulembeze aba awuliriza aba ayaniriza aba abuulirira aba asomesa wansuubiza aba watusuubiza nti anytime Bobi Wine oba Ghetto Gladiator president w'ekibiina kya N.R.M musuubira okukolayo oluyimba mu nteekateeka weeziri tusuna bitannajja kuba studio eriwa tusuna bitannajja olowooza luno lwakafuluma tebayambika naluwandiikira essaawa 2-3 olowooza ye ebigambo byalina n'ebyange biba byegasse ensi eba tefuufu kiba kiwedde kugamba mutya likiriya tukusanze wano ku kitebe kya N.R.M olwomba ndi waka bwesiba omanyimba n'amakaaga ag'embuga yange n'aga N.R.M osanga wano mba waka waliko mu kitebe kino n'okivaamu ekitebe tekwali kukivaamu oba ng'olutimuka ng'obuddukira ku sipiidi abaagala okulwana bakozesa obwongo bungi nti waliwo abaali balwana olaba nti Ndugga bamulabisa balowooza nti Ndugga we bagamba nti Ndugga agenze mu basajja babi ensi egenda mukyawaabwaku ekyokulya kati nga balaba erinnya lyange liddukira ku sipiidi kati ate abamu tebamanyi nze mu kubeera emumbanaki kitegedde so bwe nalabuka nti baagala kutta linnya lyange ensonga lwaki naddamu era nenkuba meseji zange paka abantu bwe bategera ekituufu so bukyabibaawo nengenda ne South Africa nenfuna ebyo lwensoose okujja wano sikuba nti mbeera sifolowinga sikuberera naye nze siriyo kunoonya kamera ebeera ensanze nga lwansonga ero nzize nga nze kumeetinga abasinga bagamba ekyakyakubuusa wali ogenze kunoonya ssente wawulira nti kavugiddewo nyina ababyogera be banoonya ssente nze ndi muyimbi wa ggwanga kitegedde kitegeeza bwemba byennyimba nga waliwo abatabyagala basobola okulwana okwagala okutta n'okwagala okusuula kitegedde kyova olaba kali ssaawa zino nze bwe namanya nti baagala kutta linnya baagala kolina bizinesi baagala kunkyayisa baana neŋŋamba okke nyirizira ku mulamwa gwange nembeesonyi kati Hassan leero wookomyewo n'olaba Bobi Wine mwogeddemuko era gyenva n'ebifaananyi abirina
oyagala ojja bifuna gyebiri kubanga akimanyiza ani nange mmanyi yani omwetondedde oba okomyewo otya nali namuvumu nali namunyi yali ye yamanya kuba ye muntu mukulu omukulembeze obukulembeze n'obufuzi byanjawulo eriyo abafuzi mubamanyi ono mukulembeze omukulembeze alumirirwa omuntu wa wansi omukulembeze amanya omwana nti lwaki yagudde mu nsobi si buli mwana nti anoonya esukaali nti aba mubbi eriye yamunoonye nga njala yebadde mukosa nga maama aluddewo mumumeka nebaye yamunoonye nga mubbi kati ye omuntu yenna nga mukulembeze amanya nti omwana wange lwaki yagudde mu nsobi ekitali ku bafuzi kibula Bobi Wine mukulembeze kibula tugamba pulezidenti mukulembeze ekitegedde essaawa zino mbadde zize kumubuuzaako ng'omuntu era netunyumyamu ebisaanidde ate era muwabuzi gyendi asobola okumpabula nti Ndugga kino kyobala kikole booti wano bwoba okutte wano kola booti abantu bayise booti ate n'okwongera okumanya nti conference ebadde wano leero yakulwanirira bannayuganda bankutte ebintu bibiri bimu nzize kumubuuzaako oba akabanga kabadde kayise wasi kirungi muntu mwetayirira naye era bwensangire ne conference nga bweri nemba ngampuliriza biki ebigenda mu ggwanga nti abaana bali bweru balina okubalwanira baveeyo gavumenti tefaayo eringa ebalwanisa ate okubeerayo ng'ate ebitongole ebibasindikayo gavumenti yeringa ebisapootinga kubanga bwobanga ebitongole bisindiseeyo abaana ne babisasula bawa n'omusolo lwaki tovaayo kugamba bitongole ebyo bwoba tukutte ssente kubajjayo tulugunye ebitongole ebyabasindikayo bo balwana okugjayo abantu bamu kitegete naye kati bwoba tolwanye kitegeeza oba waleka abaana bafuna ki ekyakunyiza Hassan okwejjusa n'okuba nti olina olunaku lwejjusa lwewasinkana omukulembeze bwe mba nnwanirira Uganda numirirwa omuntu wa wansi mu nnyimba nsomesa eggwanga ompulira kati gwe n'ova eri n'oyagala okole ekintu ekitta erinnya lyange oyo nonene wenzija 1,000 kitegeeza gwoba onzise nsi omuntu akwagaliza ekkomera n'omuntu ayona bizinesi wejja 1,000 aba akusse kati kyova olaba nanyiiga nnyo ndaba nga kigambibwa okuba mu tureke gyewe wakunyiza mu tureke waliyo tebakuwadde lwataano ate nali nnonya sente gwe baasanga nsulaga enjala yannuma kubanga bo banyingiddemu emirimu gyange nalindye kati bwe banvaako sirya olya sebo olowooza be bamba bwowulirako nti bampa ebisawo lwandabako eggulu tewagenda kitegeeza nze ndya ku maanyi gange ndya ku nnyimba zange ndya ku bawagizi bange okudde wa Bobi Wine kabonero kike kalaga eri abawagizi bo ne bannayuganda kino ekibaddewo abantu obeereyo nga tozeeko toli wano balowooza nti ebitambula wano tobifolowinga oba tobiriimu obeera nga tebakulabye ofiisi wano nti obaddewo tobuuza ku musajja tebalabako ogenda gyali balowooza gwe tobiriiko naye nze mbadde musajja ayimba ebyo byennyina okuyimbira abantu akola ebyennyina okukola nebituuka ku bo ensonga lwaki asoose kunneebaza naga webala okuyamba webala okuba n'omutima gwe wakoze kitegeeza nze ne wembasizze wano yamanyi Ndugga yane mu ggwanga amanyi byenkola biyamba ki olaba nti bwenzija annyaniriza enzija tasobola kugaa nti Ndugga sijja mulaba kuba amanyi Ndugga yaani ekitegedde kyenkugambye nti omufuzi n'omukulembeze byanjawulo omukulembeze aba awuliriza aba ayaniriza aba abuulirira aba asomesa wansuubiza aba watusuubiza nti anytime Bobi Wine oba Ghetto Gladiator president w'ekibiina kya N.R.M musuubira okukolayo oluyimba mu nteekateeka weeziri tusuna bitannajja kuba studio eriwa tusuna bitannajja olowooza luno lwakafuluma tebayambika naluwandiikira essaawa 2-3 olowooza ye ebigambo byalina n'ebyange biba byegasse ensi eba tefudde kiba kiwedde ekirinde akubuliddeko ku lugendo lwo lw'e Dubai lwe yabaddemu byonna mbitegedde kuba mu conference mbaddewo agambye eki ebintu ebyo ebyabadde eri basitopinze concert naye nga concert ekigendererwa kyali kyakujja bannayuganda mu makomera babazze e Uganda kyova olaba waliwo ne bennalabye abali mu kutegeka nga 27 omwezi ogujja 25 omwezi ogujja waliwo bategese ekivulu ewankulu babagala mu kusonda ssente ezigenda okukola ki okujja abaana ebweru nabo bali mu kulwana kati ttiimu yonna erumirirwa musaayi gwa ggwanga oba oli masako bawa osobola okuyamba kola akakundiko n'okuŋŋanyimu akasente ukaleeta wano ku ofiisi bayambe abaana tuno tugambe tugenda funa kikunyiza kuva eno ate
ate mbadde mubaki ekinyiiza kadi wali ogirina kadi tulinda wenamala okumalika ti nesimbyewo mbuze kadi ojja kwesimbawo ekyogange sitegeera abafuzi bansinga ki mitwe balina ebitabo bakusinga ebitabo welinde birinde ku olwo linda Hassan Ndugga ebitabo biwere osobola kwesimbawo birinde ku olwo oli kulevo ki birinde ku olwo wakuba mukyakunekanga amagezi mu ssomero tunonayo kumanya nsi yatandikawo etya papa kye yasookawo naye amagezi bakuzaala nago era nze neewuunya okusanga omuntu akulira obuwangwa n'ennono ensanga mu ofiisi yo nga mujjudde mu bitabo bya luzungu oba okulira ki kitegeeza oba tumwe kyokulembera kati kyembagambye nti nze njagala kuba mukulembeze saana kuba mufuzi abafuzi enfuga yabwe era bafuga oyagala kulemberako baawa oyagala kulemberako tuli mu meefuga ag'emyaka 6 musical Uganda etambudde tennatambula Uganda n'olunaku lwe namanya nti ndi mu kubiira lwe nasanga endagamuntu nga ziriko expiry date ebanye bangoba mu ggwanga so mu music tetunatambula tutambula abakyala nga balaajana batugambye tetuli bannansi batugambye tetuli bannauganda omuntu azaaliddwa wano n'akulirawo n'azaalirayo abaana n'akaddirira wano bajjajjabe bonna n'omugamba ebyo kyova olaba nze nange bwe bakyogedde nenzijukira nti nze nabiraba dda ne mu luyimba mu ebiri omuntu eyazaalibwa mu ggwanga lya Uganda lwaki oba n'endagamuntu eriko expiry date kitegeeza endagaano muntu bweggwako ojja kuddayo osaba obutuuze okitegedde obeere ng'osaba obutuuze bupya mu nsi ate eyiyo so Hassan Ndugga tugende ku nsonga nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze yes njagala okujjukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino muka ice coffee smoothies milkshakes cocktail n'ebika ebirala bingi bagaba certificate n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ez'etoolodde Europe endala so basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu 75 77 oba ku WhatsApp 0777 855645 ye namba ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Abakisoboka Furniture Center beba kabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office ne school decors kosa dining tables. Gwali okumpi newala tukola deliveries n'ogaba discounts ku buli kyogula kosa n'okusomesa abayizi. Tusange ku Entebbe Road ezana mu kiko oba tukubireko ku 07 03 07 09 oba ku WhatsApp yaffe